Lero mumbozi ya feyo mulimi ya singa, tukuletede Diana namba tiansobuga, ngono mulunzi wante, eranga tumulese, akubangule kungeri josobolo kukoze sechi fechi funda, noganyuwa mubulunzi. Namba tialunde ntezi nusubulaye chikacha freja nya, nezi maleto mukaga, kufamu ye ya kuagala, esangiwe kula ambiro mugombola ye nakawa, mudistrikte ye Kampala. Ona ina PhD mu byobujjanja bichite public health wabulanga mwaka gwa 2010 yasalawo okutandika okulunda ente era nga ze batandikirako zabaweebwanga birabo ku mukolo gw'embaga yaabwe ne Bafred Nsubuga. Ekiraalo ekyali eky'ente ssatu ne kikula kati tulina ente 10. Akolera kutaka obugazi bwa yiika emu nga kwe kuli amakaage kyokka ng'olw'okuba ekifo ky'ekifunda yazimba ebiyumba eby'obuwangazi nga bw'obiraba nga yateekamu buli ekyetaagisa okugeza ente we ziriira, we zinywera amazzi, we zeebaka. Mu kusooka ente ze yasinga kuziriisanga bikuta bye yakunganyanga okuva mu bifo eby'enjawulo. Wabula oluvannyuma lw'okulaba pulogulaamu eno mu mpaka ez'omwaka oguwedde yagenda n'ayiga ebisingawo ku bulunzi bwa Dr. Jole Kabirizi omwali engeri y'okulimamu omuddo n'okugutereka nga mu kiseera kino gwali ssente ze yagwerimira kyagamba nti kyakendeza ku nsaasaanya ye kuba buli kiganda akisaasaanyako 13 zokka mu kifo ky'omutwalo ogumu mu 12 mu kusooka. Ente twazijja ku bikuta ne tandiko ziwahe oba omuddo omukaze. Omuddo omukaze guno gwakyusa endabika y'ente ne gukyusa n'engeri gye zituwa amata. Mu nkola eno omuddo bagukaza ne bagutereka ku kitandaalo olwo lwe baba bagenda okuguwa ente ne bagumamirirako sukaali ggulu ne guwoomera ente okukamala. Omuddo guno mu ntandikwa twasookanga gugula Gabri Bell tukigula 12,200. Waliwo faamu emityana eyagugulanga naye twatuuka ekiseera nga tulaba nti kya waggulu nnyo ate ng'ate omuddo si gwa njawulo muddo gwa bulijjo. Agamba omuddo guno olw'engeri gye guteekebwateekebwamu guyamba ente ezo okukola amata amangi ng'olunaku bakamaliita ezitaka wansi w'50. Amata gano bagaguza kampuni ekola yogurt ku 1,600 buli liita ng'olunaku gaba wa 800 ng'omwezi bwe bukadde 240 ate nga buli nte jjukira gikamira ebbanga litaka wansi wa myezi 7. Namba ti ente ze atutegeezezza nti waksa buwaksa mu nkola eya artificial insemination kyagamba nti kimuyamba okufuna amakungula amalungi. Kati kubanga amata gaali malungi twafuna n'omukisa okusupplying amata gano mwami Gatete owachanja fresh dairy nabanga amata jja n'agakima ewaka n'agatwala kwa bwe tutyo n'olabanga ate faamu yes, sustaining. Ona lina ne jalulizo ng'olunaku ayaluza obukoko 6 nabo bwatunda ku 2,500 ate obulala n'abulunda ng'alina enkoko z'amagi zalundira mu biyumba ebyakalina. Bwe kyo natandika okwaluza obukoko era nga ku faamu kuno obukoko twaluza ne tumanya nti nno tubutunda wakati w'2,500. Agamba nti omugatte faamu ye mu w'obukadde 6,200 buli mwezi ng'asaasaanya obukadde 3,200 mu bakozi okugula eddagala n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo n'afuna amagoba ga nnusu obukadde 3 ng'omwezi asingira wala abamu abatuula mu zi woofiisi. Kakati omwezi faamu ene tuyamba ne tufunako 1,600,000. Milioni omukaaga zino mwe 2,200,000, milioni 3 mwe 12,000 jigwera mu gula bikuta mmere ya nkoko ebikanja by'ente. Namba ti agamba nti buli luvannyuma lwa myezi 3 akyusa obukuta obuba mu biyumba by'ebyenkoko kyokka buno tabuyiwa nga bugattamu amazzi maize brand ebikanja olwo n'abubumbamu ebiriisa nga yeeyambisa akatiba n'alisa ente ze n'ayongera okufuna amata ku ttaka lye limu kwe yazimba amaka kwabeera n'ab'enju ye era ng'oggyeko okulunda alinako olusuku alima
n'envendiirwa omuli obutungulu, biringanya n'ebirala bingi nga bino abirimira mu bisuwa bya bimuli nabyo ebyongera ku nnyingiza y'eyamaka. Bano bakola n'amasannyalaze ga biogas okufumba n'okulabisa nga bubiruza amasannyalaze tebazimanyi era ng'ebintu bino abiyigiriza n'abaana baabwe. Nambati ayina abakozi babiri ku faamu ye ng'omu akola ku nte, omulala n'akola ku nkoko n'ebirimi. Alina ebitabo bisatu mu awandiika ebikwatagana ku nnyingiza, ensaasaanya ya buli lunaku, ebikwata ku ngeri ente ze gye ziwaseemu, ebbanga mwe zisuubirwa okuzaalira era ng'agamba nti kikulu nnyo eri omulunzi okukuuma ebiwandiiko. Mutebe Sulaiman yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.